Eko iyo gwe mukolo gwayo era njagala obeere musajja omugabi nga muganda wange bw'aba takola tolesanga omuntu yenna akokulya nga muganda waffe bw'abadde atukolera tubadde nga tuyitawo oluusi nga tugenda ewanakadwe era nga tutuukira waawo atugirayo abange munyweyo kasoda oba mukole eki mukole mutya n'atwolekeza olugendo n'atwagaliza olugendo olulungi nawe bwe mba njagala okole entabaluganda eno entabaluganda eno zentabaluganda otabagane n'ab'ekika kyo bonna otabagane ne bajjajjaabo bonna otabagane n'abaana bo bonna tosuulanga buno buwangwa entabaluganda omugenyi okujjaewo bamuwa entabaluganda naawe obudde bwo ng'ekigo kino nga bwe nkikwasiza mu ntabaluganda ezo tetulesanga ekyokulya n'abaana tebalesanga ekyokulya ewa Kajjumbi omusika yono njagala lubuga nayate kubanga obudde otoka sipiidi bajajja ono genda mutuuza mu ntebe ye ya sikidi sebo eyo yentebe kwonootuula nga noolamula womubala nga sikuli yenda jinda Fatuma bwe bagenda okuddukanya obusika bwabwe nga najjinda Fatuma najjinda Fatuma nga bwe bagenda okuddukanya amaka gayona Kajjumbi lubuga bino ebigambo bye nkukuutira entebe gy'osikidde ntebe nnene era abadde mukulu wa mutuba jo by'okola byonna mugenda biddukanyanga n'aluwa nono mu maka temuli kkubo mu maka buli mugenya anajjanga ewammwe mumwanirize naddala abaana balubuga tubasiŋŋaana ng'abaana lubuga bwe mumuteekako olwaleero amala emyaka nga abiri nga talabye ne baana nkumaakuma yaabwe njagala weekubirizenga nnyo nga mulinoono mukumekuma abaana ebigambo biri bwe biti
era mucho nacho tekiri mustari eyo nono omwami awakata lugobya nakutegeeza nti ate bino biki byoleese ezo zaali ngoye za bajjajjaffe ababyongerako ebigambo be balufuula olwaki naye nga luki lugoye bajjajjaffe bayiiya nnyo era nakaddu mukasa omukomazi akomagidde ddala Dubuga olwaleero ofuuse omuntu omukulu naluli obadde mukulu olugoye luno oluwanga ekitiibwa omukyala mu maka abeera n'akambe kano akambe kaganda era bannange beebaza nnyo kubanga mwakoledde ebintu byenjagala akambe kano kaki kino kiki ekibbo kino kyekibbulula mu byonna ebibadde byesiba era nga nkukwasa akambe kano omukyala yenna mu maka abeera n'ekibbo n'akambe kano akambe kano kaliko obwogi eno nekabeerako n'akamwa kano emmere bw'ebeeranga eri omukyala yenna temusemberedde n'okwata akambe kano n'osembeza wano abaana obasembeze bonna mikwano gya muganda waffe bonna mubasembeze babeere mu nnyumba mubeere omuntu omu kano akambe mukakozesanga mu nnyumba emmere endowooza era kekayinza n'okufumba emmere esooka kekagenda ogiwaata ojulire ku baana bwe gutyo enkumbi eno bulijjo katikkiro akubiriza buganda twefeeko nnyo okuzzaawo byonna ennimiro emmwanyi kati nga bwe musikidde ennyumba eno twagamba nti naffe nga katikkiro bwakubiriza nti buganda enyweredde ku kulima abaana enkumbi eno